Embera bweti bwebadde nga bannakibiina kya NRM mu masekkati g'ekibuga Kampala balonda abakulembeze baabwe. Vaughan Mpitewo abadde wakati w'abadde mmeeya w'amasekkati g'ekibuga Amooti Nyakana n'abadde akola nga ssentebe wa NRM mu kitundu kino Salim Uhuru nga bonna balwanira kya ssentebe bwa masekkati g'ekibuga Kampala. Ndi musanyufu nnyo ku nsonga eno ya NRM kubanga nsuubira nti mu kaseera ke mmaze nliidinga mu Kampala emyaka 10-15 nkoze ebintu birungi nsuubira era byanjawulo era bwe ntambula mu kibuga sifuna muntu aŋŋamba twakoowa twakoowa. Wabula gye bigenze okugwera nga Uhuru amezze Nyakana n'enkona n'enywa. Obutafaananako nga bwe gutera okuba, bano bombi bakkiriza okukwatagana basobole okusobola okutwala ekibiina kyabwe mu maaso. Kona Salim Uhuru, kona! Kona Salim Uhuru, kona! Era nja kukwebaza nnyo muganda wange chairman okukkiriza ebivudde mu kaki mu kalulu. Era nja okumusaba tujja kutambula wamu ku nsonga za NRM nga tewali kusosola nga tutambuza ekibiina kyaffe kya NRM. Abalala mwenna mwenna abadde n'olwaleero, this is just the beginning. Tuli mu musingi ogw'ekibiina, tukyetaagaŋŋana. So twetaaga okuva wano nga ffenna tuli muntu omu awanguddwa n'awangudde tusobole okuzimba ekibiina. Mu kiseera kino ekibiina kya NRM okwetooloola eggwanga lyonna kiri mu kulonda bakulembeze baakyo, wabula nga mu bifo ebimu okulonda kuno kwetobeseemu emivuyo egitagambika. Kuladalo bya TV, Rebecca Nambooze, wano mu Kampala.